Omanyi ensonga ezikwata ku bayimbi wamu ne entertainment tuzettanira nnyo nga fan card. Kigambibwa nti oli musongo wafu abamu nga Kaye wisdom. Obuzibu obwo ne Kaye wisdom buvaawa era mufaati. Kaye wisdom ndowooza omanyi eyamutuuma erinnya lya wisdom. Simanyi yalina okola research kubanga ekisookera ddala mbuzi musiru yalina amagezi tategeera. Lwaki yogera bwe? Yagenze ku radio emu buno radio bwe babeerako ne bejubisa jubisa n'atandika okumbuukira omuntu gw'obuukira wisdom tomumanyi okitegeera tomumanyi wisdom okitegeera ekisooka tulina ebitumenya bingi mu nsi naddala myeziki wafabbiwa bintu bingi bye tuli kubiringa nabyo nabagamba kwene ensonga y'abantu ababba myeziki waffe ndi ready okwatakinga buli muntu kubanga nze ndi muyimbi ebyaddala kusookera ku makya noga nti resi muyimbi mpozi ngo ine ekicha ku mutwe biki Kaye wisdom byayigende byakuje ko yabadde ku radio emu oba radio ya oba radio ya balamwe ye yaba promoter kwe babere uko ne beju bisami I don't care kubanga nze manya the end of the day we mandi mutofu ngandi ku mazima oba ukola ki oba ukola kya mazima gaba mazima Bobi Wine na mugamba mazima na agafuna okitegeera kati ne Kaye ngenda kubulira ekituufu botalekera okwasa myachi mwecho ngenda kukuba I myself, I'll get you myself. Kubanku manyi, mwasama nyo mweju visane mulekera okumanyira abantu. We are tired, tuko okumanyirwe biyenje, embizi, embuzi buli omuntu agenda kuveri amanyire ba artist. Kubanga muina opportunity agenda ku TV, ne mudoko ne mumanyire ensi. Okitegeera mumanyira abantu abalala. But you don't address my name like that. Kubanga oli eri oyagala kweju visa okola linya. I'll get you, I'll find you, and trust me, we will face each other one on one. Sirowoza munonso. Obuzibu afudde kuba nti no Kaye kugamba nti toli muyimbi. Geno nonye interview gye yakoze oba yagambye siri muyimbi oba I don't care nze simumanyi Kaye mbulaba kuno ku TV ku mawulire bwejo bisajubisa mubadde platform nene nnyo mwana kati eze mbuzi tezimanyi nabwe bakola music zidazitya ku TV ne ku radio nezogerera abantu abakola music mu studio okitegeera nja kukuba I'll fucking break your legs echo chonchi kubuli ama nja kumenya obuguru obwo nze tomanyira Kaye. Echo nchikubu olide. Ngenze.